Akatambi kano kooleka abasajja basatu nga bambadde obukookolo era nga balagira abakozi b'essundiro ly'amafuta erya Starbex okuggulawo ekisenge mwe bali. Oluvannyuma nga bayingidde batandika okusonga nga babuuza abakozi ensimbi we ziri, ng'era wano balabika nga balina n'amajambiya era ng'omukozi omu awulikika ng'alaajana era nga bansanga bisibe bano ababadde bamukuba obutamutta wakati mu kulaga nga bwali olubuto. Bano kyokka balabika nga bakoona seefu omuterekebwa ensimbi kyokka nga temenyeka. Bino tukitegeddeko nga bwe byabadde ku ssundiro ly'amafuta erya Starbex e Namakonkome mu divisioni y'e Gombe mu munisipali y'e Nansana. Bwe tutuukidde mu kifo kino ng'abakozi tubasanze bali mu kutya nga bagamba nti tebamanyi kigenda kuddirira oluvannyuma lw'okuba nti ababayingiridde tebaafunye kye baabadde baagala olwa seefu nti okugaana okweggula. Catherine Nansamba ne Maria Nakabazi nga be bakola ekiro boogedde ku mbeera nga bwe yali era nga bagamba nti baali bayingidde mu yafeesi olw'empewo eyali ennyingi ennyo. Omusajja omu kwe kujja n'emmundu n'agibasongamu ng'abalagira okuggulawo. Salakasikaali waffe ne bamuggyako emmundu eyo gye bakozesezza ne baginsongamu nze mwennyini gwe bagisonzeemu. Banteekako oggulawo oluggi, gulawo nengezaako okugaana naye nengamba kati weŋŋanira bagenda kukuba endabirwamu ate zitusale oba akozesa amaanyi agalo ayinza otutta. Nenzigulawo ne bataliko tusaabe batusabye ssente erete ssente zowakakola ziriwa ekirungi zonna tadde tuzidropinzeemu ezisinga obungi. Bano bagamba nti ekyabeewunyisizza kwe kubanga abazigu baali bamanyi ne seefu ya ssente we yali. Adde bategedde dda seefu weeri waye we yazze we yatuukidde gulawo twagala ssente biki nange mu kutya nnyo nabagambye seefu yiiyaawo sirina kyenzizaako kirala. Ne bankuba empi ne bantuuzaawo natandika okukoona ennyondo ze nakuba seefu bankubadde yamulemye okubotola naye nangamba tuulaawo situukirawo ngenda kukwasa obwongo. Balaze engeri gye baafunamu omwaganyo ogutoloka omukuumi bwe yali agezaako okulemesa ababbi. Nakoona Katonda n'atusaasira ndowooza sikaali n'afunamu amaanyi najja n'akabazi kati mu kwagala okukuba ono yadde akuba seefu naffe we twafunidde gaapu ne tudduka ebweru. Nziruka nga tuwoggana mutuyambe wajidde Sinotrak nowa Sinotrak tumwebaza yatuleetedde poliisi kuba yavuza dda matugga sipiidi naleeta poliisi n'abasindika wano. Nansamba asabye gavumenti ebawa obukuumi ate ne bakama baabwe babayamba okwewala okukola mu matumbi budde okusobola okutaasa obulamu bwabwe. Bannange oba kigenda eri bakama baffe bonna aba petrol stations obukuumi security ekiro erina kuba gulugulu zirina kubawo emmundu bbiri ate ne batukkiriza like tosobola kubeera wabweru ssaawa okuva ku ssaawa nga 11 paka ku makya tekisoboka. At least oyinza okukola okuva ku ssaawa ezo 11 paka ssaawa 6 n'ovaawo n'okomawo nga ku 11 kuba abantu baba batandise otambula motoka zibaayo abangi naye ate abamu tebakkiriza bakwagala abweru olina okubeera abweru lwaki oli munda biti. Wano yaliko omuzannyi w'omupiira ku ttiimu y'eggwanga Bernard Muwanga nga yeegwanyiza ekifo ky'obwa ssentebe obw'ekyalo Matugga. Asabye poliisi okukola ekisoboka okuzuula emmundu mu bantu ng'agamba nti zino zitadde abantu ku bunkenke. Gavumenti ebeeko kyekola okulaba ng'etondawo emirimu egy'enjawulo abantu mwe basobola okubeera. N'ekirala bwemala okukozesa abantu ng'abo omuntu alina obukugu mu mmundu walabye omusajja mu vidiyo enkwata gye yabadde agikutte olabira ddala agimanyi kitegeeza abantu ng'abo bateekeko eriisa ejjogi bamala obakozesa n'ebyokulwanyisa by'eggwanga babiteekeko eriisa ejjogi okulaba nga tugenda kufuna bubbi bwa mmundu nga bwe kyali luli. Ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Rachel Kawala ategeezezza nti batandikiddewo okunoonyereza ku nsonga eno. Matugga etandise omuyiggo ogw'abazigu abano abalumbaganye Starbex
fuel station ey'Ennamakonkome mu Gombe Division mu Nansana Municipality mu Wakiso District nga bino byabaddewo nga 9 omwezi guno ssaawa 8 nga bukya. Okunoonyeza kulaga nti abazigu abatannamanyikwa bano baalumbye essundiro ly'amafuta erya Starbex ey'Ennamakonkome era nga bano babadde bayina amajaani